okyatunuulidde olutimba olwa Bible yonna gy'oli ng'okyali ne muzzukulu wa Kasujja olutimba lwa KSO nga tukyeyongedde okwekenneenya bingi ng'ebyo bitambula okuvaako mu ddwaniro waliri matwala ga Middle East. Andi tuzeeyo mu kaseera kano nga njagala kukoleka olutalo bwe lwongedde okubanga lunyinyitira nnyo era kimanye nti abasajja ba Zelensky abasajja ba Netanyahu we butuukidde obwamakya ag'olunaku olwokusatu bawejjawejja bali eyo batenda butenzi bagamba nti ono atuggyeeyo ekyamazima atuzadde mulundi ogw'olyawo gwa kubiri. Lwaki nkugamba ebigambo bino byonna? Bw'omanyi nti omusajja gwe bayita omuhizibu Lubatabuseeko okimanyi nti kyakola majjage eggwanga lya Isirayiri akuliba kuyita kususa bususa asusa kye bayita abasajja nabo ne batuuka okuba nga beebuuza ebigambo gino mizimu bano bantu kiki ddala sitaani rajimu nabakyona atukuba abasajja bakuba kye bayita emmundu kakati wakati mu kujeekeza we batulaba omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri asizeyo n'agamba nti wayi zino Brigades z'amagye gange muziggyeyo mangu nnyo mu maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon. Tetugenda kulaba bajjasi baffe nga batuufaako bonna nga baggwaawo ate tugenda kubanga tweyita bazira ng'olw'okulwana mu lutalo n'amagye gonna ne gatuggwako mu kyekitegeeza obuzira wabula obuzira ffe tulowooza nti kale batteko we basobodde naye ng'ate amagye gaffe agasinga nga tusobodde okubanga tugataasa. Abasajja bakulu njagala nkujjukiza abajjasi ba Isirayiri Netanyahu bye yatwala ne batuuka okubanga bazuuzumbya obubina munnange mbu bayingire eggwanga erya Lebanon okutondawo ebirabo geegamu ku majja agabadde gakaaba emabega kaawo ng'abaana bakaaba abaana baazirana ng'amba ab'amajja ag'eggwanga lya Buyudaaya bagamba nti bannange mutujje wano tugenda kufiira bwereere naye ABCD n'ebiringa ebyo kakati nno Mungu akibawadde abakamandazi bagambye banne muveeyo mangu ebyeyo tabu kitegedde kale nno kankubuulire ggwe mukwano gwange akyali nange nti mu kaseera kano ebintu nga bitabuka mu Gaza semirembe n'akamu n'akettondo ate nga ne mu Lebanon girimu kuwunya kati kimanyiddwa oba gano amagye oba zino Brigades ez'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri ze basazeewo okulaba nga lwakiri bayita ne bazijja mu maserengeta aga Lebanon munnange tekimanyiddwa bagenda kubasindika walala oba babajjo basooke babeere nga lwakiri mukwano gwange bawummulamu. We have pulled several brigades out of southern Lebanon following the failure to yield any significant territorial gains in the Arab country. Ndi tusazeewo okulaba nti brigade z'amagye gaffe tuziyise tuziggyeyo mu maserengeta ag'eggwanga lya Lebanon tulaba tebalina kye batugamba tulaba tebalina kyonna kye basobodde kubanga batuukako omusajja omuhizibulla obuhizibulla abakube ate ne mutuuka okubanga mulyawo bangalo nti lwaki mutuswaza basajja mmwe kati nno njala nkutegeeza omusajja mukulu agamba engeri ba commanders gye balemereddwa okulaba nga lwakiri babaako kye batuuhako mu ddwaniro abagagga bagambye katusooke tubagobeyo mwenna brigade kali kawasigaleyo mu bbiri ssatu ezinayambayambako naye abasigadde muveeyo ebintu si birungi muliga bayitaga yadrnot gavudde ne gatugamba lunaku lwabadde lwajja olwokubiri nti bo officials aba involved in negotiation with Hezbollah they are setting a deal to be reached within a week and a half or 2 weeks mweri ebbanga mu basuubire okubaako kibakkaanyaako naye ng'obudde ntekinnaba kubanga lwakiri kirabwako y'omuyaye nkugambye kyakola kiba kimu kyokka akutuuka kubanga agenda naggunda wakati mu kuggunda okwo n'ebirala ebikuvuddemu yeno embeera kati gy'owulira mukwano gwange yakapuleesa akatondeddwa owa ba Hezbollah nekiwaliriza amajja ag'omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri okutuuka okubanga bw'atyo nno mukwano gwange bamuyitayo ne bamugamba nti gundi va mu ddwaniro ebintu si birungi n'akamu n'akettondo amawulire aga yedyotaboronoti gafulumira mu Luhiburu abagambye nti there has been a progress in efforts to reach a ceasefire deal with Hezbollah newankubadde nga waliwo obaolyawo ebikyalemesa naye tulabanga kati obaolyawo mukwano gwange ekyenteesiganya zinaabumbujja kati ye byonna byonna zifuuse factors ezivuddeyo ogezaako okubanga bannyonnyola lwaki omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri yandibadde asikambula amagye ge agali mu maserengeta g'eggwanga mukwano gwange eryogerwako kati nno bwe kiba nga obaolyawo sikyo bayinza okubanga abasajja bateeberezebwa okwagala okubanga obaolyawo bawaawo akaseera akalungi ak'enteesiganya n'aba Hezbollah olutalo engeri gye lwongedde okunyettira lwongedde okubanga lulema
Ati bagamba katwegule oba katutondewo ekibeera beera munnanga okulaga dati spirit nti kaitwagala nteeseganya amagye gaffe gasooke gaveeyo. Abamu n'okitegeera nti nga batunuulidde nti obaolyawo amagye ag'eggwanga erya Isirayiri gakyalemeredde okubaako kyonna kye galaga, abe ne bagamba nti poliisi muveeyo. Teweerabira bino baddewo nga ne UAV Gallant Defense Minister w'e Buyudaaya nga yaakamala okubanga bw'ati akimanya nti mugobe wa jjo ne bagobe embwa, kati Defense Minister otuuse okubanga bw'otyo mugoba. Kiri ku ground batulaga nti embeera naye eremaganye kugamba amagye galemereddwa okubaako kyonna kye galaga mukama waago gwe bayita Ntanyahu nti kana katundu tukawambye. Ati omusajja agambye nti mwena muveeyo. Abasajja bakulu batugamba nti there has been a 1% average decline in male soldier enlistment over the past few years. Ebbanga bwoyita nno mukwano gwange eri emabegakaawo abasajja ab'eggye ly'eggwanga lya Ukraine baatuuka abejjeri gwanga lya Isirayiri baatuuka okubanga balemererwa okufuna kwegamba amagye agawuli agasobola okuba nti gabayamba okukola omulimu. Kyova olaba nti kati bagasindika ku mission naye nga basindiseyo abajaasi batono. Ati bagamba twetaaga driver oboolyawo enetuyambako nate okubanga tufuna amagye amangi naye ekitali ekyo gana amatono tetugenda gakkiriza kubanga gafiira mu mikono gy'abasajja aba Hamasi. Nonno oba abasajja katugambe mukwano gwange aba Hezbollah. N'olwekyo kati amagye gaffe gasooke gaveeyo gasooke geetegula ekibambulira nnyabula ennyaanya ng'ekizimba tekinnaba kubanga lwakiri mukwano gwange kisamba eddagala. They have failed to achieve their goals meaningfully in southern Lebanon. Ebyalo bibya byonna Ntanyahu byatuuka okubanga atuwogganira n'abitutegeeza era ffe tugenze tulumbye amaserengeta ga Lebanon okusindikiriza aba Hezbollah. Abantu baffe abayudaaya basobole okudda mu maka gaabwe nga badigida. Ebyo byonna byalemye okubanga bizaala ebibala kubanga omwana ono ng'akuba mundu ng'akuba kikopo mwana kiŋŋamba omu Russia bannangi munsaasire ŋŋamba omusajja amanyiddwa ng'omu Hezbollah kati lwatuuka okubanga bw'ati akubbe emmondo kireetera bano bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri okutuuka okubanga abo bennyini tebabawakaaganya kamala okubaako kye bayinza okubanga bapulaninga. Kati bagambye nti olw'okuba amajeega mu matono ate nga mulyawo aga n'aga poliisi kati kitugenda okubanga tukola muveeyo mu maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon muleme kufiira bwemage n'emitwe gyammwe nga bwe tugiraba. Mwoyote ne bukyatuusa omukwano gwange olunaku olwaleero. Amawulire gagamba Israel military is facing a critical manpower problem as it runs short of thousands of soldiers. Nti biri Zelensky byabadde akaaba ne Israel yetuuse okwagala okubanga ebikaaba. Nti kwegamba n'otuuka okutunuulira amagye g'olina ebyaddala nga abasajja bakulu bakugamba amagye nga gakukendeddeko kyokka ab'okuzzawo nabo nga tobalaba. Awo ni we tukyatuuse mukwano gwange gwakyatambudde n'olutimbi lwa KSO olina nannyini waka.